Mugwanga lino elimanyi duanga elia Kenya na chigambido kumanti na mukade baba Royal Amalo Odinga na azimio la umoja one Kenya ayonge doku wande omuliro ayonge doku yangu mnafe abu kenswa alinya mchoto uwe chigambido kumanti wafubo kabona abagambi enti sawa usawa yoka tuamwe na kukumina nyane zijazimu guwako ukutele sebi mfuna bia guanga elia Kenya embela zaba ntuba Kenya obude ba wede yoda ena kuzo mwezi makumi abiri machi ena kuasiga za tano zoka chindu chigenda kuyikamu Kenya Royal Odinga ayonge dokulangirira abavubu kabe change sati bazikute mongalo tulinda sawa yoka baba inachagamba mu Kenya azimio la umoja mulilo mu Kenya gweyonge de ku machakona ya munda Royal Amalo Odinga baba azimio la umoja one Kenya onge dokuwando mulilo olubuke nsaba linya muchoto abavubu kabagamba tulinda sawa yoka akulembere gwanga atukoza sibulunji baba inachagamba tuliza oluvanyuma nokula buloko badoku wanvu okubadoku amanyo kumale banga edene bweri tinga kuva eriba na febano aba azimio la umoja one Kenya abakulembe dwamu na mukade Royal Amalo Odinga agamba nchakaluka Kenya akaliwo omako guwede William Ruto na timu ye eba mafia baka tiga tiga ne badda makachine bewo goma erango Odinga gama anti ya ubuluru wange babu nyagulula kwa hamo gamba sava za zilete na jagana na musingo bulu milonzi biri mweme tuwalo makumi ya biri nse mkulembeze obuanguzi wange babu nyagulula ba mafia ne bajabwe wangamya montebe okulembera Kenya tukana bera ngacho nakiriza ayonge doku wando omuliro abatuliriza ku mukutu guno abatuliriza ku radio eno teka lukuta makuba tegeza nti oluvanyuma lwembera ebadde chawulidwa oba embera ebadde wo munda mugwanga lino erimanyiddwa ngera Kenya egambi dokuba nti kano kasandali akawedde emirimu Royal Amalo Odinga amazoku launchinga movement for defense of democracy wechigambi dokuba nti nokuba denge eno yajirangirira debange liwedde mabega abavubuka bachagena maso nokwesumalika mbibuga bachagena maso nokweyogeza kununa kuli nabaga mati movement for defense of democracy nakuzo mwezi makumi abiri March enaku tano sokaze siga deyo okuyiwe chindu cha William Ruto okuyiwa kutaka chindu cha William Ruto na mukadaganyo kutula mu nyumba agambe sija kutula mu nyumba abanasi ba Kenya ya decibility ya domo nya wasukali teba munywa aba mafia watu demontebe ya gwangala Kenya chibuka Nairobi agambe sawa yona mubere ready enakuzo mwezi makumi abiri omwezi kuno gwenyini movement for defense of democracy tewali kutula songa ze gwanga zino kolebwako omusajja twamwe na 14 nezijja zimulema genna kuza mwezi makumi abiri tugenda kusukabule mu watu de tereze gwanga la Kenya tuliza ni wangu badenga Odinga ya badama sope langa ya food deo da na jalangi diranga tegeza bona banasi wa Kenya abagalo kuteleza obula mbwabwe na kuteleze guanga diabo kubeda chokula bidako monsio na ni ulukalo oru Afrika opposition leader ono sabite wedi ya masope langa ya sowo deo na jalangi diranga na tegeza nga gamba anti national wide protest kweka ndaga mguanga dona area Kenya na tugena kweka ndaga oru mafia tudemo ntebe ya guanga William Samoei Ruto ulo kudibake guanga na damo kachine ya wagoma neba mafia bane esawa ya kwesoma sawa ya kweka ndaga abaina ziselumbete sepichi obangoma mugenda kuzisikambula yo kutereza gwanga genda kuza mwezi makumi abiri omusajja bintu bimulemerede Kuradieno 94.1 FM chigambi dokumenti wano amauli agalenge dwana gachawuli dwamo ndama gwanga lino bana azimio la umoja mu coalition eno bamu umbrella yabwe bachagena maso nokubera ngabe kunga nokusala pulani nabagenda maso nokubera ngamna fabasa gambi za busa gambi za bagamani teka teka zona eza baba za gwada bulunji nyo nyine dala ezo kutereze gwanga
abatuliza ku mukutu guno abatuliza ku radio 94.9 FM tukwaniriza tugambe genda bugenzi ku Facebook yote kama magazine live ogena bilanga ototabuliro tugambe genda bugenzi ku Facebook yote kama magazine live ogena bilanga ototabuliro mkulu ono agati bwana kalule amanya yenze bwambale tuli live tuliza bulunyo songa te Obadia tu SJ live and clear okuva Shema district songa te Prince Job okuva wali munafu ogambe tinayo kuwali tenze nyote yanzege obaka tubulengede bulunji nebale nyo kutuliza oluwalero abatuliza ku radio yange nteka teka zona omusajja zimazo belanga zimu wedde ko ntegeza ennaku kominanya ezali zimu weredwa nenna kwendala zimazo belanga zise wonga zizo aganya okubelanga abako kyalangirira mu gwanga lino jukira aba azimu la umoja bavayo ne besoma ne bategeza omukulembeze gwanga okulebeka nti obolya asala ku bei yebigulu amaduka na buli wantu wona banansi bakenya basolo belanga betereza mu gwanga lyabwe okulya yagalira mu nokola kyonacho bayinzo belanga betaga oluvanyuma lina ku kominanya Belanga zagwako munafe sabiche wede Chigambi doku banti royal amalodinga Agambia nakuza wedeko Aganyo kuchusa Tubategeza anti mwete keteka bavubuka Na abantu mwena Abagale nchuka chukezo mugundu Mugwanga da Kenya Abaye tumazoku launching a movement for defense of democracy MDD Movements for defense of democracy Tumazoku jiro launching a mkasera kano Abatuliza chigambi document initiative eno egenda kuchallenginga the current regime tegeza bukulembeze ba William Samoei Ruto bagambia mafia eyawangamya muntebe yegwanga esawa ya kumuteka kumenzane chigendo okumuja muntebe MDD movement for defense of democracy bagambia ti egenda kumutwalanga talaba mabega egenda kumutwalanga ti yesikide kanyobwa ne banne abolubatu bagambia ti mu Kenya wano bazze kubera ngabanya gabuli kantu konna nokweyagaliza bonga abantu Baba agamba kumulundi guno MDD yetu wala William Samoei Ruto Bagano kula kunsonga zabantu Enaku kuminanya zamu weddeko Kakati cheshi dako Abatuliza ku mukutu guno abatuliza ku radio tukwaniriza nyo ku magazine live 94.1 FM eranga wetuli na tugamba ti munayuganda wena auliza mukutu guno oba auliza radio eno edachika esigadde 15 okwingira esawa eyo kubiri ya program eno magazine live tangalo kudda makweba za banafe mona abali ku medicine fashions abagati bwana kalulenga buli joko medicine fashions tuli ku magazine live shopping grounds Mbe Mkasa Road opposite Kisenyi Bus Terminal Bagambia wetulinyo tutumbu de magazine life Medicine Fashions Bagambia poe nothing na muunda wano Tuliza magazine Tuvila kodala ebanga liyona Abatuliza elanga bigamba bino kumacha kuno byongedde okubiranga bigenda ku mikutu emikwanira wala nga reminder sobo okujukiza bavubuka bano obutera birange ennaku z'omwezi 20 ennaku esigadde 5 zoka omwezi guno gwenyini ti omusajja ebigambo byetwamugamba okubiranga kola enkyukakyuka ez'omugundu oba enkyukakyuka ez'omunda munda mu ggwanga lino byandibanga byonna bimulemeredde bulungi nnyo nyini ddala abatuliza odinga baba bwebadde agenda maaso n'okubiranga ayogerakira bavubuka bano yabagambye nti ebiri mu MDD initiative eno egenda okumutwalanga afunye Afunyeza kumpale, afunyeza kusati Teesi kide kanyobwa Mugenda kuwela mu defiance oguguba Mugenda kuwela mu okutula mungudo Mugenda kuwela mu ogana Okugula mu makampa na agamu Mugenda kuwela mu okweka andaga Okuandike biwandiko Okwesoga ofisi za government Bino byonna Mugenda belanga tubikola Baba yongedde okujukiza abavubuka mu ggwanga Uli ali ku social media Bagati bigenda kuwela mu MDD initiative Egenda kumutu warenti yaji nga liyasi kide kanyobwa tuja kutula wakati mungudo mulimo kweka andaga mulimo kwesoma mulimo kuwa selumbete mulimo kujamwe sati mulimo kwesoga ofisi za government mulimo gane biduko kutambula bino byonna biri mu kiwandiko kino